yevumi drop from sajaru ya fango mwana mwafuse yoleke ngafuse chijanku nene omusajjo yo salimu kwatampola nnyo arwaona okwogera yawera raura nkiria kuba yasaba mu public okusinkana kati kyono kwatada kusabira mu public teyakusaba mu nkukutu asenga sibangu lwachi oyogera kubanga gwe tofumintiriza sinjagala weteke mbegere yasenga bwevuma jebaze ekika kisigala kikadno mu mukira banga ekintu ekitono mwabale kwe kumira kumukuto kwagana ni lifestyle nze sigaba mureshidi kati ensonga echali mu diro ya tamale mirundi junior akosane family aba family abeyongedde okuvaayo ne babako bibatangaza ate junior tanaba ku respondinga ku nsonga eyo kale mumbera bweti abantu bangi nnyo abasobodde okubeera nga batwala saidi abamu babagira tamale mirundi junior ata abalala bagamba awo yasukkulumye muko yakoze ate kyabadde so mumbera bwetyo ensonga eno fena tulina ogitunuulira nga tugizza mu fabere zaffe okiwulira fena tulina ogitunuulira nga tugizza mu fabere zaffe nti gwali eyandaba singa oyo bane famire gy'olimu nga mulimu omuntu ali bw'atyo omuntu ali bw'atyo tukitwale nti nno mumwesiimisa tukitwale nti nno aba ayina engeri gy'abayisaamu etali nnungi so ensonga ya Tamale Mirundi Junior asobola okuba nga ayina ensonga ziye nga ye ng'aba anoonya wa waziyisizaawo kuba omuntu aba alinze manduso mubeeko kye mukola ate naye asobole okuyisaawo ekikye mwe muyinza okulaba nga ye mu mbeera bwetyo okwogera ebyo yali azze kukomentinga ku ekyo naye nga kuviira ddala mabega ye abadde ayina omulamwa gw'ayagala okuggusa naye n'agulimbika mu ekyo so buli muntu amuwaga na buli muntu amukyawa anze kye nandirowoozezza mu mbeera bweti tusooke tumuwabule ensonga za famire asooka azijje mu mawulire kubanga omuntu newe yandibadde yandikusonyiye waliwo ate byagenda ku social media n'alaba obusungu ne bweyongera okudduka ffe abantu nga bwe tuli bwe tuti tetusobola kusalawo eri bulamu bwo era ffe tusigala tugradinga nti ono ekintu kyakoze kimuyisaawo oba tekimuyisaawo Tamale Mirundi omugenzi we yabeererawo ng'alina ebigambo binnyo by'asobola okwogera tewaabangako amugambako olw'ensonga alina bangi basinga obukulu ng'alina bangi still basinga ssente kati bwe twogerera ssaawa zino eno junior nga w'olaba ne basenga oli asobola n'okumweŋŋanga omukuba olw'ensonga abalaba ono mwana muto talina ky'alina bulamu bw'ensi talina ky'amannyo kiyabulabyemu n'ebirala so tosobola kwegurumminga ng'otambulira awo bw'otyo nga tonaweza na myaka asatu gwe n'ogamba kati kansooke nsitule entalo ate nga ziviira ddala mu famire onaagenda okufuluma ebweru nga tolina na simu osobola jjukuba muntu kudifendinga kati oyinza okutunulira taatawo ebigambo bye yajja ayogera nti nze saagala muntu yeetonda nze n'obwakabaka kino naye ate ebyo ebintu ojja kwesanga nga yatandika okubyogera ng'ali mu myaka nga 45 myaka 5 owulira bulungi nnyo sinakindi nga alaba future reader agikoze abaana ayina abakyala ayina n'akasente ng'ayinamu akatonotono n'emikwano egiri ku saidi ye kati gwe bwe weetunuulira emikwano egiri ku saidi yo ng'oggyeeko zino comments ezijja nesobola okuwaana ne bannamawulire abamu abasobola okuvaayo ne bakusapootinga gwe ani gw'oyina emabega asobola okusapootinga mu ekyo ky'okola kyakubiri omugenzi Tamale fena tukimanyi nti waalingawo abantu abamusasulanga akasente okubayisaamu eggaali oli n'amugamba nti munnange
oyomumpi sizemwe gali ye na asasulwa kati kibuzo gwe zinentalo obanga toyina kyozifunamu nti olulwanye tosasuddwa toyina kyofunyemu oja ndinga app ngatolaba gwayongerwa okufiirwa kitegeeza ki mukyengeza gamba nti ve mabega ngozimba omusingi titata wange mu myaka gye nalina yalina ki yalina omukyala nze nina omukyala nti nedda tata wange mu myaka gye nalina yali yeeyisa atya yali yeeyisa nti alwana kunyweza mulimu omulimu ogulina that's good kati okutandika okulumba abantu abantu bano be yali alumba bali bakulu banne nti tamale walumba omwana ow'emyaka abiri nti akoze bwati oyabanga mwana we era bamutuufu omulumba walumba ow'emyaka ataano oyabanga mutowe era oba olaba amaanyi gabanga agenkanankana walumba emyaka ensanvu oyaba mukulu we era olaba emyaka kwegamba kikola ki kati gwe ssaawa zino eno ku myaka gy'oba olina bw'olumba ow'emyaka ana baba gamba isiza mukojjawe oba kitaawe amaaso ne bw'olumba ow'emyaka asatu bajja kulaba ngaali indisipulini kitegeeza nti ensonga zino ebintu osobola bikolera mu kiseera ekifu singa obadde mu muntu nga mu famire gw'abamu ku basobola okuvaayo n'osalawo n'oga kati kino kibe oba ne kino kikolebwe awo twali badde atugamba oyina ensonga mu ekyo naye mu mbeera bweti oli bw'aba aleseewo omukuza n'alekawo n'omusika abe bantu abali badde basookebwako okwogerera famire so mu mbeera bwetyo furufiga ayina naye ensonga z'asobodde okubeera nga ayogera ku Tamale Mirundi Junior kanzi kutereyo nawe weewuliddeko famire kye kintu ekisembayo kyosembayo okuba nakyo naye bakusiba abantu basobola okujja emirundi esatu en'ebiri famire nekusigalako wekka ne bw'ofa abantu bajja okuzika babajja bangi nnyo era famire yesigalawo yerima ne kumalaalo omukazi yagambye muganda waabwe akaabye okumala omwana ng'avuma omusajja okuva lwe bagenda emmengo kati ate viva ku ekyo okutandikira ku kufa okuva omusajja okuva omufulu yava ezzana abantu abo tabaddamu nakubeera katiba nakonna tabaddamu kubeera na respect yonna ng'omuntu omu aba afuukidde yoleke mwe mutya kwogera mutya kuvumwa omuntu omu yafuuka yoleke kati nsaalwa ki nsaalwa ku ki oyaga kugasa nga tazaala talina baana be mu kika temuliimu baana bala basobola kuba mu kyasa meeting yatudde nga yakika ono mwana